Test run elabikanga wedde tugenda kubanga anytime from now. Okay, all drivers, report your cars. Baba, we start on. Sing a safe border over safe car. Eranga VIP tent temuna. You are entitled for any outcomes. So, be precious with your life. Kasala. Abadije wano tukozesa sound yemu ojja kutereza later. This is Kennedy Mohammed Market Premium. Sponsor of Kuvuga, Sente Construction, Dana Events, MJ Investment, TT Dragon 50, Nomukulu Next Rides, Our Collection, King Adi, Asinzira Okololo, King Eddie Drive, Sao, Sasanya, sponsorship, border to border. Yes, sir. Omayari good truck. Let us say.
Straight from the King's Palace, King's Enemy, Aula Collection, Next Right. Munini mutete yao. Yetu benadiwa kama zini sana, okay? Ate tuyagane. God is sponsored by King Eddie. Aula Collection, Abana Menta na Banderi. Abana Bilimbola Bayamba, the Next Right. Abakuzi by Next Right. The job of Fred Aula Collection, we got Aula Collection, Amakanza, Aula Collection, Echifudu, Aula Collection. Enemno, batula bachisuse ku ngudo, abasajja bekata wamune bakatendidwe abatitidwe lifting, kata selo MJ Investment, tukatako musajja, site of Fred, Banana Resort Beach. Ladies and gentlemen, njagala okwebaza abasajja ng'abakatwalo, abasajja ng'abasunuupu, Uncle JB. Yes, sir. Tino, olunaku olwaliro sponsored by King Eddie. Aula Collection. Next Right. Abasajja bafuna Sente. Nina musajja wange tukola naye mpaka lwe bamuyita Jesse. Ogabona ow'akanyama. Ow'akanyama. Jesse yali alina akanyama ne kamuggwako. Yeekuba ekiwoone yeetega. Nga twagala okwebaza abasponsa bonna abalala abali on board. Oba abasponsalinze abavuzi. Tulinamu Auto Garage. Tulinamu omukulu Musa Subaru Hub. Tulinamu omukulu Silvergate. Tulinamu IUA University. Tulinamu Safe Border. Kafik Automotives na yasangwa wali ekireka. Tulinamu Waveline Motors oba Rights.
All drivers, abatanda Kuvuga, the next truck. One of the best vocalists from CBS EFM, Atabuse and Ugandacelebrity. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mwanyama wanakuja kubanana. Unakolwalero unakuwamanyi. Era sesimu kunsonga enkulu. Ze'Mpaka from CBS FM 89.2 87.7 Yamani. Titi truck webale nyo webale ndala kotekane FMU ejukiranti FMU yetwala omuzanyo gw'ebidduka mu ggwanga Uganda ezo zikutte street zetwala drifting Ze'Mpaka kotekaya bigi nnyo nenga nebazannyo mwenna abazze Emotoka webale kubanga nawe y'okukwaba okusandwala eri emakuli ate era koteeka mabe teni namwe webale nnyo ate koteeka eri yoma aya titi dragon drifting Sente construction tweyanzege nena events kucha sound makula bere gobo olaba Subaru yonna gatali mu kyuma kya Musa Subaru eyo tebera Subaru kabaka Subaru okay yes sebo mwenda batanda vuga mutwale mono plaza ma truck mwenda batanda vuga mutwale mono plaza ma truck atenga obango wetaka oil by King Eddie, Aula Collection, next week. Okay.
Probably sponsored by King Andy Beach. Pesca collector. Chikumba chikumba ne mikwa omukufuta kuva mu nsingo bamuyise engato yabe ino okubanga esoma ogiteka mukoge be ino okubanga esoma emmotoka ino okubanga ebanga esoma. Ladies and gentlemen, yeah. Tugenda kutema Emotoka esigadde dakiika 2. Ladies and gentlemen, we are celebrating our 2nd year of Titi Dragon Drifting, proudly sponsored by King Eddie, Aula Collection, Next Rights, MJ Investment, Musa Sparrow Hub, IAEA University, Saita Construction, mambo yanagwe mulaba waneno, Babu Drug. With a 10-second car, Nasif K09, proudly sponsored by King Eddie, Aula Collection, the Next Rights, Iranga naye ali mu golf type R. Iranga he
Abe oba ekirabo akitwala oba takitwala. Njagala okubagamba nti olunaku olwaleero tukoze CRUZ omwaka gwaffe ogwokubiri. Omukulu Alec Track is proudly sponsored by King Eddie. Yes, sir. Our collection, the next rights. Emotoka ku track. Simanyi oba yatide Emotoka watide wagabe motoka ya spirit mafuta bichi Emotoka tonswaza. Tuvudde wala twatuvuga motoka za musenyu tukubye ku butayimbwa. Wanje driver wange ali ku track olunaku olwaleero. yesebo Amannya ge Katwalo Isa. katwala Emotoka eno gyavuga bagiyita Mini Cooper S. ate nga yeyita Ayatolla. Owaayi waliwo wano ekisajja yesebo kinnameeru. Nabiris in the building. Weekiri wano watomedde. Akapale alinga ayambadde ejjambo. Teyategedde nti omukulu ayambala lebo. Ne vivisi liraba. N'agenda n'atungisa. Kati nze sirabangako akapale ke bagola ne kabeeramu ne layini. Emotoka. Yes, this is Alex Lukanga Survivor. Subaru Forester. Drivers abasize okuvuga. Yes, this is ALLANCRUZ roadway from Kenya. Number 5 Kenya. Right away from Kenya. Okay. Okay, what is
Asante Subaru va. Subaru va kwa nyumba. One of the most expensive Subarus.
omukulu King Eddie, omukulu Next Rights, Aula Collection, atenga nesi zabafana, olede mwali mu nyumba, agenda kutukuba. Ogambye eki? Ziza bafana, agenda olyokese omugunto. Ziza bafana. NBS Sports, omukulu wange bani nomuyitira Sam era nga wali nnyo njagala okwebaza basponsa baffe King Eddie, Aula Collection, Next Rights, mwebale nnyo kutwesiga buli mwaka netusobola okutegeka event nga zino mwetusobola okujja amaanyi era nga basponsa amaanyi ge mutulaga abasajja nga King Eddie, Aula Collection, Next Rights basobozesa okulaba traka ng'eno ng'erikiriya abasajja nga bamusa Subaru Hub basobola okuleeta buli mwaka babeera naffe buli event babeera naffe. Era nga kino kigenda kubeerawo olubeerera mwaka ku mwaka ono kamwoke wangi nange mwagala kubajukiza dasulups alina oilo ne lubricants zonna ez'emmotoka yo yessebo wali mu nnyumba yessebo
Government, Dean Taylor in the house. Minister wa Innovation atakayokumbuka Okay, she doesn't know you. She doesn't know you. Let's just know it. Jackson! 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 Unacheki. Let's go share this. This is 16, 15. What? 15.
Name box. Second anthem, they are sober. Because we have different regions in one place. Ladies and gentlemen, njagala okwaniriza minisita waffe ateebera omugenyi omukulu, Minister of Science and Innovation, era nga atuuse mu bujjuvu bwera mu bitiibwa, Honorable Engineer Jonathan Asimaki, era nga ye current Minister of Science and Innovation, era nga musajja ayagala nnyo ensonga za motorsport nga bweziraba. Baproprieta baffe balaba embeera eno egenda maaso, kyokka abantu kwatagana nnyo ne gavumenti. Tusoboleko kimu okubena ya Buganda ekitundu kimu, then tusabe, then tutandike omukolo gwaffe officially. Mane ninako mane tusitukeko tulisizike antamuzizana. DJ tulinze kwe Thank you very much, Mr. DJ. Twagala omukulu wa Menta Investments atuwe kusala tutandika omukolo gwaffe officially. Menta Investments beyanja bogu atuwe kusala tutandika omukolo gwaffe officially. Kama afeye basiwe amanya agenze muyanja bogu kabenge mwewombeko tusabe. Ayi Katonda tukuwebaza olw'olunaku luno olw'amagero olw'otutuusizaako kyetwasabira ebbanga kyetwatandika nga batunyoowa era kifuuse kyamagero, era tusaba otukuume omulimu guno gwe tukola tugumane nga tewali afunye kabenje, tewali afunye ekizibu. Tukusaba otuyambe minisita ono atutwalira obubaka nekoma wano wokka alimusa omuzannyo gwaffe. Tusabye nga tuyita Mukama. Amina. tweyanzidde tugenda kufuna ekigambo ewa director waffe. Okay. Tusaba tufuna ekigambo kuwa director wa Nambarara Beach. Aite RDC aite minister tugende maaso.
Thank you very much for coming. Thank you. I take this opportunity, I thank the minister, Abadikize jemuli kakati twagala basabuna bakatonda olw'obulamu bwaffe n'ennyanja eno eresaba musigazingi okulakulanya ekitundu kyaffe nga twebaze pulezidenti wa Uganda okutuwa eddembe okubeera nti tusobola okusanyuka bwe tuti amawanga agamu eddembe bali bulamuzi twebaza musigazingi ow'ekitundu kino okusalawo okuteeka esente nnyingi nnyo wano namuwesanyu twagala n'okusaba obulamu butandikira gwe muntu tosooke twefeeko tuleme kafuufu mu nnyanja ne mu mmotoka mu njagala okwebaza security emuliddwa muganda wange David Livingstone Twazage nga muli ekitongole kyonna mali UPDF SSC bonna tweyanziza prisons mwenna omulimu gwange mutono gwakuyita minisita atongoze empaka zino bannange mwenna bavuga emmotoka tubeyanziza nnyo mwebale kuleeta sente tujje buli mwaka mukama wange minisita njagala osiime oyogereko eri abantu Tude wakati. President ababuuzizaako Yoweri nze omulimu gwange mutono gwa kutandika motoka muganda wange Sente n'abanne mwebale okwagaliza abantu enkulaakulana Jonadi Asiimwe Engineer ate Minister wa Science, Technology and Innovation. Munzikirize mbasabe tutandike soko lesinga mwawo gira mwawo lesinga mwawo kati nze ngenda kutandika buli omwaka Minister of Science and Innovation. abavubuka bakolera ddala era obulamu babukyusiza ddala. Sebo Minisita, twagala kugamba nti guno muzannyo mutonyo e Uganda era nga tuli mu rwani ey'okubiri omwaka gwakubiri. Omwaka guno FMU yatuwa championship ya mwaka mulamba era nga tuli mu rwani ey'okubiri ey'omwaka guno tulina championship ya rwani. Sharif furniture mu nyumba mwena abagala furniture w'omulembe. Emmotoka eri ku track Sebo Minisita bagiyita Nissan GTR.
Okay. Okay. Zinamu kubagamba nti kuza mwali mu nyumba. Baita Nissan GTR. Anything can happen on such a limited waiter. Over any time, Dukao. What would you have?
Simanyi buza kusuuka. oba kugamba yekka. F3 ekomyewo. We are going for round 2.
Number 21, number 34.
Simbula gwe. Ganga